Kampala, eh? Kwa mulonda, nae kati waiso kisinga bidi. Nae wazade wete wala vika kuu. Wazade wa mwana waje muri. Edward Kasauli. Mwana, elini atu gamba Edward Kasauli. Mama wetu mvuza gamba ali Kampala. Netata wa gamba ali Kampala. Nae wazade wa mbe waje muri. Mujye muno n'omwana ono. Bamusuula ku mulyango gw'omutata ategerekeka n'amuleeta kuva nakuwadde ku mpaawo. N'amuleeta ne tumusiibinga naye mbadde nsaba omuntu yenna yenna amanyi amayitire g'omwana ono ajje wane ebulenga ku poliisi kuba twakamala naye weeks bbiri. Ali ku poliisi wane ebulenga. Namusanga wano nange ku poliisi ebulenga. Namusanga ku kkooja. Oliotia. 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 Oliotia.